Tuina amadini agenjawulo getukirizamu gamba nga edini eyo Uislamu edini yo Katoliki omulokole omprotestanti pozi namala manji nnyo nenga fena tukiriza nti Katonda eyatutonda ali omu era yennyini gulu nensi era yennyini byonna era yasalawo ekintu kyonna okuba oba obutabeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi nze Nyondo Rosetti mu program okutambula kulaba akonda kunyumya munnage mukutambula tambula wenagulide kuseeka eyasoma ebitabo bye era nga yasoma eddiini n'agikuguka nga Muisiraamu era n'ensalawo mbeere nga mubaleetera tubeere nga tunyumyako ku bintu ebimu nga tunyumyako ku ddiini eno. Nze ndi mukazi Mukatoliki nga newankowadde nyambadde mu ngeri ya Kiisiraamu kye simanyi nti oba ebeera nsobi naye nga njagibuuzaako seeka mu maaso n'okutoola salaamu. Simanyi obeera nsobi nga ndi mukazi Mukatoliki siri Musiraamu tujjako byonna nga tukola ki nga tubimanya. Mu studio zaffe mbaletedde seeka agenda kuba nga batulya salaamu bamala kuba tulya ku salaamu na tera yeyanjule atugeye ddala mu maaso n'okwajja emboozi naye ng'agenda kuba nga yeekosiza ku ddiini. Tetugenda kuba nga tuwakana wabula ngenda kuwa mayindi yange oba ekirowoozo kyange nze nga nze omuntu ambeeko n'ebyenjiga okuva gyali. Assalamu alaikum. Tusanyusa okulaba seeka. Wa alaikum nage nsanyusa okulaba nyonyi wawo. Ate olya kusalaamu seeka eri oyo akulaba tube nga tugendera ddala mu maaso. Bisimillahi rrahmaani rrahim alhamdulillahi wakafa abaad. Abebitiibwa abalungi abaagalwa abatulaba fenna abasiraamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ate abatali basiraamu nammwe mbalamusizza nnyo mu mbeera yonna. Tweyanza nnyo seeka. Seeka, mbadde nsaba weeyanjulire oyina kulaba amannya ne gy'ova. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Amanya nze Abdul Wahab Karangwa. Abdul Wahab Karangwa origin ndi musajja munyarwanda. Musajja munyarwanda naye nga ndi mwana nzaalwa we Uganda. Kati ndi munyarwanda muganda oba ngambe muganda munyarwanda. Muganda munyarwanda. Ani muganda, mama ye muganda. Tata munyarwanda oba tayi munyarwanda mama ye muganda. Nze totally tata munyarwanda mama munyarwanda naye nsi mwenzaalibwa nzaalibwa Uganda era mwenkulidde mwensomedde ebyo katono ke nasoma we nasomera kati oluvannyuma lwa 94 genocide netuve Uganda ate netudda e Rwanda. Olunyaradodo lutegeera nnyo osobola okubabuuzaako olulimi lwange. Babuuzeko olunyaradodo abavandimwe mwese mwumve Ikinyarwanda ndabashuhuje abasiraamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndabavandimwe batari abasiraamu mwese ndabashuhuje imana ibarinde. Nze mbuze olina kubula tuyanza nnyo seeka kati seeka nze waneno ndi mukyala Mukatoliki naye ennyambala gye nnyambadde bwe nti mba nti obodde Obuyisiraamu nga siri Musiraamu oba tekirina muzibu. Engeri gy'oyambadde bw'otyo gy'olina okwambala era nnyambala ya kitiibwa nnyo. Tewali buzibu ky'okoze ekyo kyekirungi. Mpozza ate bw'oyambala bw'otyo ate n'okola ebitafaanana ebyo by'oyambadde era oba okoze ensonga oba otyo obodde. Ate seeka kino eky'okutoola salaamu ebintu bino yes tutoola salaamu ntoolera abantu salaamu naye omuntu nga toli Musiraamu okkirizibwa okutoola salaamu? Okkirizibwa okutoola salaamu naddala singa oba osobola ogitoola obulungi. Otoola salaamu mpozzi okukuddamu anaawe Omusiraamu akuwulidde okuddamu tamalaayo nga salaamu weegwayo olw'okuba nti akuteekako Obusiraamu ate nga toli naye akuddamu emikisa gy'oba omusabidde bw'oba otodde salaamu ogambe emikisa gya Katonda n'emirembe gye gibeere ku mmwe. Kati newongerako abasiraamu kati abo abatali bamwongeramu nti wa alaikum oba naam wa alaikum awo okuba nammwe emirembe by'emutwe gy'onjagaliza naawe obeera Musiraamu naawe gikuddire emirembe by'onjagaliza naawe bikuddire. Tukyagendera ddala mu maaso nange nyondoroza eti anti ne seeka yeyanjude seeka kibeera seeka kibeera ki? Kibeera sheikh. Newankubadde nga nze sitera lyagala erinnya eryo linnya eryo ddene nnyo lwakuba nti abantu tebalitegeera bulungi
na ye dinye ryo dene nyo kukuita okubera sheikh kigambo linya dene liraga obuyivu bwa kikacha waguru nyo abo betusomako linya lya kitibwa so si kumanya ruwarabu just nti wayo somye ku ruwarabu no banga olofuse seka kaife tuba tuchali bayizi batonyo batonya bawanse Ah, tuchagenda dala maso gwe mulabi wa fomu. Nungi tuwenda kuige ebintu ebyenjawulo nenga tusinzide ku dini. Kuba Katonda yatutonda gwe tulina okuteeka mu kifo ekisookera dala okumuwa ekitiibwa kubanga kimugwanidde. Yatuwa buno obulamu bwe tulina, yatuwa abaana, yatuwa obugagga, yatuwa buli kimu, yatuwa omukisa. Subhanallah wa ta'ala. Aseka, musisi neza bawalamu. Wakatambula kwa mwansi mmeka. Era nensoma yo. Eba detia. Edini wajisoma kwa chinkana wa. Okay. First of all, bismillahirrahmanirrahim. Okuso kena dara, njagaro kutegeza. Nze sazali wa mdini wa silamu. Nze sazali wa mdini wa silamu. Nazali wa mdini ya mkatuliki. Ngabu voli. Nze nazali wa ndi msaji ya mkatuliki. Zade banga vali wa katuliki. Era mwenkulide nasoma no mujiji penitensia ne ilalabyo nabyo bibyo nabyo nabisoma na ye nsiramuka mu nze nsiramuka mwaka gwa 9 musanvu 9 musanvu lwe nsiramuka na ye ne miaka 2.5 kati bwe malo siramuka wasiramuka otya ani yakubulire dini kubanga waito jimanyi bifungo ni mkatulichi kati ya wosilamu kuotia. Nalina musajia nonga silimu kwa nugu wa basilamu. Ngembera yogu silamu na basilamu tenye. Na ine nsonga nga sato wabili ya zamanya zanchai saba silamu. Ezali zanchai saba idheni ya basilamu. Mfune naka kisa koku isa kechi ntu chinonti. Mkole inoteba nungi. Nti zinasomera mukuta primary nasomera musomero natandikira musomero lya abasilamu lyali lya abasilamu bali itanga Katoke primary sukuru mu Luwero triangle kati somero eryo lyali lya abasilamu nenga headmaster si musilamu nenga nanyine somero musilamu era abana abali basoma abasinga obungi bali basilamu naye ffe bwe twafulumanga saawa 4 ekitundu kugenda mu break nga abaana abasiraamu badda mu ssomero badda mu kiraasi kusoma Korani naye abasomesa baasomesanga Korani bakubanga emigga abaana b'abantu nga babakuba emiggo enkuba etali ya buntu ekintu ekyo nekindeetera okukyawa obusiraamu ningamba weba ddiini y'obusiraamu okubigibeera bwe biti bwe bibeera nempulira nga mbakyaye mu nsonga eyo. Ensonga eyokubiri twayina embwa naye waffe twayina embwa. Embwa eyo yali mbwa nene nga mukwano gwange njagala nnyo. Kati abaana abasiraamu ne bagitta. Abaana abasiraamu ne bagitta kati ne byeyongera okukyaya abaki? Abasiraamu. Kale bwe ntyo kati okusiramuka. Nuhuza chikamu choku silamuka. Okusilamuka na Allah ya isiza kumasajia babiri. Omu yali musilamu, omu lalanga yali murokole. Ya mwili ya mwita pasta na lisi bamanyi. Na lina restauranti, kati mu restauranti yange mwabaji okunywa chayi kumachazali sawanganya chitundu. Kati omusilamu najja no murokole. Kati nainga baine mbozi za wezi kwa tagana nedini zebali banyumia. Kati nebatula au nebatandiko ze ogenda maso. Nga nebabali tirachai neba genda maso na okukube langa banyumia. Kati mbintu bie banyumia ngozo uchuli ya nalimu business. Nainga amatuga govelera. Nainga ampuli na umusaji alimu kwa atu musiramu ya wapo intichi. Atu umutufu kukumunenu. Nengeza kusembeza ya magezi gango lukubanti twakulanga tumanya abasiraamu balogo abasiraamu dini yabu yao kaningamba ayiza nokubanga alogo obwongo bwange mpulitize byayo gera yeso ateba wakana nyone bwentu nega kati naye bwe bavaawo nayinga
point jagira nkoti ngani nanze sili nabo sibalaga nti ndi nabo naye nga ndi mukukotaga wewe waleta gundi verse nganje wandika wantu nganje wandika kati nze bwe nade kumana ne Kristo wange nalimbukiriza nade ngendo kusoma ngo mbosajje ebintu byonna byabadde ayogera verses ze yagabye zezo byabadde ayogera musilamu kati akajja okumalayo kali kamu omusilamu yabuzo omulokole yabuzo yo mu pastor omulokole namugamba na yeddala musajja gwentie okakasa Yesu omwagala namugamba nti mwagala Yesu kati bwesagala Yesu njagalani oli mukama wange namugamba kati kiche kiraga nti oyagala Yesu singa tuba tutambula mu kkubo nze nawe ne tutambula kuba omusilamu yali ayambadde kanzu nga yambadde n'enkofiira kati naga kati watu watu tambula mukubo. Wane tubuzo mtu tikufe nani ya gala Yesu. Ani ali kechi chila ganti yono mtu mkwano gwa Yesu. Ani. Akanta hako gdeka hankuona. Nzeke njini ali mukubuzo na hende ngini agendo kutunula. Ngato musilamu wababa tukubidebi fana jibi ya Yesu. Ngandaba tono musilamu ya fana na Yesu. Ate kati pasi tatafana na Yesu. Kati mutufu nga nze bwembeera fani wa Arsenal nga Arsenal enezanya nina okulwana nnyo okwambala omujozi nanandaba wali tajja kubuuza nti oli fani waki kati bwembanga ndi fani wa Yesu ate nga namuwa ne vasi nagamba yali bali Banyarwanda kati nga byamunyumiza binya namuwa vasi mu Bible ng'egamba nti mukkiriza okubeera abayizi bange muyigire ku nze nga kitegeeza nti Yesu yali abagamba nti bye mulaba nkola bye muba mukola munfaanane okitegeera naga kati gwo mufaananako ki wamuyigako kiki ky'omufaanana nga mu butuufu tewali nagamba ono omusiraamu alabika ali mukondo ga bwongo naye nga bw'okyogedde Allah bw'aba ayagala okulungamya omuntu akuyisa awantu watono oluvannyuma lw'ebyo yanjagazisa ekigambo salaamu nga simanyi nawawe bivudde assalaamu alaikum ekigambo ekyo ne mpulira nga nkyagadde tebakyogerako just nga bumanyi nti tubimanyi omutole otola salaamu biki naye nakera ku machange omutima gwange tulira byagala okutoola salaamu ate ebyaddala kubanga nanzijukira najja ku macha ku mulimu wali wavubuka mikwano gyange nange nali nkyali muvubuka mikwano gyange naye nga basiraamu kati bwe nabatoleranga salaamu nga tebanziramu ninyiiga nga mpulira obusungu ate bulijjo tekimbeerako oluvannyuma lw'ennaku ssatu olw'okusatu lw'ekiro kyo saaye kyabaganyisanga okuddamu eyo salaamu anti nga kyeŋŋamba nti baagaananga okunziramu abamu omanye ekisibu ekiriwo nti abantu abasinga bali mu busiraamu abasinga obungi bali mu busiraamu nga tebabumanyi kyekyennaku ekirimu nti omuntu agenda n'akwata obusiraamu n'awulira nti obusiraamu jjajja ne jjajja ne jjajja baali basiraamu n'alowooza nti olwekyo kimala so nedda obusiraamu bw'omusiraamu buba bubwe obusiraamu ddiini yo bulamu bwo bw'oyina okugoberera kati nga bw'oba okola ssente ziba zizo naye tekitegeeza nti abaana bo tebagenda kubenefitinga mu ssente ezo naye ate omwana tojja musobera nti olw'okuba taata we yali mugagga tokola beerezaamu mu bugagga bwa taatawo nedda n'omwana alina okunoonya alina okuyiga ngeri kijaga kati obusiraamu ate bw'obulamu bwa muntu olina okuyiga obusiraamu bwo kati abasinga mu busiraamu tebabumanyi era kyekizibu ky'osanga kati n'osanga ng'omuntu bw'omutoolera salaamu nga toli musiraamu ng'akumanyi tajja kuddamu nga bw'akirowooza ate nsobi yalibadde akuddamu ekigenda nye naawe ng'ekyo obusiraamu kye bwasomesa kati bwe batyo ensonga lwaki tebanzirangamu oba ne bansekerera abalala ne bagamba waleiku mukirisitu byayogera nga tebiriyo busiraamu kati nga nze nyiga bunyizi Sek.
Bakasoma favalonji mbalamusiza konyo amanya ni dobozi mpita Hassan de Rocks okuva kumpombo African Restaurant. Abebiti mazo bategeza nti tuina HPH tubaletide kumpombo African Restaurant na chiti wa Mpombo Breakfast Package. Mpombo Breakfast Package musingani wamo wikabimili vienja ulu omuli amatoke, obumonde, omuchere, ogwa boiro, oba, ogwa pirao, awamu na makroni. Erangi ebiyo na bitambula ko ebikabimva vienja ulu. Omuli enyama, ebijanjalo, awamu nekao. Eranga kubyo, tukuwela kechikopo cha chai. Yena goba wetaze, oba chai mkaru, oba chai wa mata. Ebebio na mbifuna kubei ya nseko useko. Kwa hata dila mkumizoka, ojeku Mpombo African Restaurant, obelengo umelwe chencha, tukutegeza ati Mpombo African Restaurant. Tusingani waku Montreal Knife Hotel, edeira. Jangu ku Montreal Knife Hotel, edeira. Obelengo umelwe chencha. Mpombo African Restaurant, chencha chafisita nika kusawa mune chitundu, paka kusawa tawa na chitundu, ezo kumacha. Tuwagala nyo, mukama Katonda abatukumire. Hi guys, let me introduce to you Microsoft Feelings. We do video and photo coverage. We also do t-shirt printing, large format printing, for example, posters, banners, shirts, and so many others. You can reach us at our Facebook, Microsoft Feelings, at our email, songhenry94@gmail.com, YouTube, Micro Song Film. You can as well contact us on +97158822804 or +256755564585. We are based in Dubai, so areas Abu Dhabi, Sharjah, Alain, we are available at your service. We wish you kurelewa mazihi wale kubanga oche kumideko ya tuchagenda dala maso niseka ofe tuwenge songa enu eyedi tujikamuvi tuchagenda dala maso toseguka ampozi seka tuatua konye kunsoma neli tunakujituka muvi wasome la Rwanda, wasome la Uganda obo ina kensi yon naji wasome la ko edini enu ina kensi yon na yomu walabu obo yaba walabu jwasome la ko edini. Okutandika okusoma wanamalo siramuka oluvanyuma lw'omwa myaka ng'ebiri obagu mu kitundu nali njagala nnyo okutegeera eddiini y'obusiraamu nali nyumirwa nze sinyumirwa kubeera mu kintu nga sikimanyi nanyumirwa nnyo okubeera nga njagala nsome ku busiraamu njagala ntegeere obusiraamu kati okusoma Qur'ani eno nga kyenneetaaga ndaba omuntu asoma Qur'ani nga mpulira nina njagala kati njagala nange nsobola okugyesomera nefuna chansi okusookera ddala nasomera mu nsi ya Tanzania ngeri gye nasoma nga ndi mukulu waliwo abawarabu bajja kuva Saudi Arabia ne bajja twakolanga dawa natamula twali tusomesa tusukutubulira enjiri waliwo musajja mukama yali musilamu naye nga amanyi nnyo Bible bwana abandabye naye mubuuzizaako sebo mwami kisaliita haji kisaliita nkulamusiza nnyo antegeera bulungi mwami kisaliita kati we nasiramu kanabeeranga naye nga tutambula tukolere tubuulira enjiri abantu basiramuke kati eyo omulimu yakola omulimu munene nnyo e Rwanda yasiramula abantu bangi kati mu mbeera eyo ne wajja abawarabu okuva e Saudi Arabia kati bwe bajja ne balaba ekikolwa kye tukola eky'okusiramula abantu nga kikolwa ky'amaanyi tubuulira enjiri naye enjiri gye tuli mu kubuulira twesigamye nnyo ku Bible kuba gye bamanyi ababuulira gye bamanyi okusinga tebalina buyuvu bwa ddiini kati mu ngeri eyo nga mulimu ensobi nnyingi ezikolebwa kati kyebava basaba naye nga nali nasaba dda waliwo omwenda weefunira kyasi gye ŋŋenda okusoma nze ndi ready kati ne basaba babawe abavubuka bataano okuva mu group eyo bagende basome eddiini kati nze nali omu kwabo
Kati nensoka basoka baina gundi markaz bajizimbe Tanzania na yengeri kugundi system ya Saudi. Je nasoka ugenda okusoma ugenda okutandika okusoma alifu be ngayani okutandika okusoma nyukuta zino alphabet. Ze kiwarabu kusoma ya sarona yani okutandika okusoma from zero. Uwe natandikira nensoma ye emyaka namala ye emyaka ebiri emyaka esatu namala ye emyaka esatu mugwa kusatu nga tegunagwa bulungi newajja gundi yachi aba newajja obuzibu obwa Bin Laden nga akubye ennyumba ye newajjamu obuzibu ne batandika okubeera nga bakwata abana ekigundi markaz nebanga eyimiridde nga esibyemu awo. Naye nga nina connection ate n'Abawarabu nga ono Abawarabu abandeeta nga mulimu mukwano mu eyali akulidde nga yali musajja mukwano gwange yanjagala kati bwe baasiba wano ate nankonectinga kati bwe yankonectinga waita emyezi nga mukaaga nenyingira Saudi nengende Saudi nasomera Saudi Arabia mu Islamic University Madina. Ne nasoka ne na soma ye miaka jalinga munana. Miaka munana ngo soma dini. Ne mvana we wandikira mu sheriyalo. Mu gudi yalo. Asika bakutikira ngani? Bakutikira nga mase university nga seka. Nga seka. Nga agenda okusomeza na yani obera simanyi bwenyinza kikugamba mu lulimi runo olwaffe kitegeerekeke naye oba ogenze ng'omu agenda okukowoola abantu okuyigiriza abantu eddiini kuba kati gw'oba olina obuyivu gundi si buyivu obuwe wabula obuyivu gundi kwelevo kwoli university obuba omaze university oba olina kapasite y'okusomesa ebintu abantu edini obosobolo jitegeera n'okugisomesa abantu teyanziza nnyo webale eddala kati nno nebadde nga entandikwa kyebaddenga kijja kifo ku maaso baba bakyogera olugana nange nnogwamu tubadde nga abajja ekifo ki ku maaso sho eyakatandika butandisi seka wawa ne wentandikidde oli musiraamu ndi mukatuliki eri omulokole eri omuprotestanti naye ate buli muntu w'ayimiridde agamba eddiini gye nsinzizaamu y'entuufu ng'obadde osinkanye omulokole n'akuba enjiri naawe kennyini oyinza okuba dadadangu oli mukifo kikyamu n'olaba nga ye muki nga ye mutuufu ate bw'osisinkana omusiraamu yategera obulungi eddiini naye agenda kukubuulira eddiini nkwatagana obuyisiraamu ate olabe ng'ate ye muki ye mutuufu kati okubuzaabuzibwa kuno seeka omuntu aba agenda kukuwona atya kubanga omusiraamu ono nga badde akunnyonnyodde omutega bundi eddiini n'akunnyonnyola olaba nga muki nga mutuufu n'osinkana omulokole n'akunnyonnyola olaba nga naye muki mutuufu kati nzaali wano wakati ne mpuliza abantu bano ababiri mba ngenda kukikola ntya mu kubuzaabuzibwa okwo. Tayib bisimillahi rahmaani rrahimu wabihi nastaiin ekisookera ddala nga sinnaba kuyingira mu kibuuzo kyekyo oba okuwansa ekibuuzo ekyo tuyina okutegeera oba abantu balina okutegeera okumanya obulungi nti tuyina ekintu ekigenda ekituvunaanisa ekigenda okukuvunaanisa nekikussa omusango muvi oba nekikunyulula oba nekikutaasa Katonda kiyatuwa ekigenda okusinziirako emisango Katonda kwagenda okuwozesa omusango kyenkakasa teriiyo muntu n'omu agamba nti Katonda taliiyo ne bw'onoomufuna ng'abyogera muye si bwakikakasa akyogera bwogezi naye nga munda muye si bwakikakasa teriiyo atamanyi nti eriyo Katonda kuba ekyo kya butonde ate njagala okutegeeza nti teriiyo agenda kugamba nti nze mmanyiyo bakatonda basatu bana era ajja kugamba Katonda ali omu ekyo kiri mu butonde ekyo tekiriiko ga nti guni yeyanjigiriza
era bw'osanga omwana n'omugamba nti Katonda aliwo asobola atunula waggulu kitegeeza nti era bali bameka era agamba kugamba nti Katonda aliomu kati ekyo kiri mu butonde. So ekigendo ekitu ekisookera ddala ekivunaanisa ekigendo tuvunaanisa ekinene ge magezi. Katonda yatuwa amagezi gano nga ge gatwawula ku bitonde ebirala. Amagezi gano ge gagenda amagezi go buli lw'ogakozesa obulungi kwe kutaasibwako. Amagezi buli lw'ogakozesa mu ngeri enkyamu oba n'ogaazika ky'ogaazise, omuntu asobola okukwata amagezi ge n'agaazika omuti. Omuti ne gumutegeerera. Omuntu asobola okukwata amagezi ge n'agaazika eccupa eno. Eccupa n'emu controllinga eno ccupa gwali eri amagezi ga galina otunuulira ono n'omusekerera. Naye bambi olw'okuba nti amagezi ge aba agaazisa eccupa, eccupa eno asobola okugisinza. Kubanga teyeesalirawo amagezi ge yagawa eccupa eno n'agiwa ekitiibwa kyokka nga teyina kigenda mugasa. Omuntu oyo mu ngeri eyo amagezi aba gakozeseza bubi era Katonda agenda mmuguza ku magezi ago ge yamuwa kubanga ge yayina okukozesa. Ensonga yonna etambulagana n'eddiini eyina kusinziira ku magezi. Eyimiridde ku magezi Katonda ge yakuwa agakwawula ku bitonde ebirala. Gw'olowooza ente tetegeera? Ente etegeera, embwa tetegeera, embwa etegeera, embuzi etegeera. Naye magezi ago ge zirina si ge magezi go. Ajawulo ku gw'omuntu. Y'ensonga lwaki Katonda tagenda kubuuza ente lwaki tewansiza? Tekiriiyo. Tagenda kubuuza Katonda agenda kubuuza gwe omuntu kubanga gwe yawa amagezi agawudde agawukanye ku bino. Osanga omwana w'emyaka 8 ng'alunze ente 10 ngaffe abalaalo nsobola okikugamba. Omwana w'emyaka 8 ali mu nte 10 mu nte ezo eyina kiro entono 8 mu nte z'alunze eyina kiro entono 8 naye omwana w'emyaka 8 olowooza aba alina kiro meka 18-22. Naye kiki ekikontrolling ente zino 8 ente 10 magezi g'omwana kati gana amagezi ge Kabaka wamu g'olina okukozesa Katonda g'ayagala okozese bulungi. Buli lw'okwata amagezi gano n'ogateeka mu kifo ekituufu n'ogakozesa mu nkozesa entuufu nga tegalinaako kirala kigakontrolinga amagezi gano tojja kubuzaabuzibwa. Olw'ensonga Katonda Katonda takwata teyakwata bintu bibuzaabuza ate n'abiwa abantu. Kubanga bw'akuwa ebibuzaabuza ate ng'ajja enkya, enkya ajja kujja abikubuuzeeko, bw'anaaba akubonereza mu butuufu ajja kuba ali akulyazaamaanyiza. Kubanga naawe yakuwa ebintu ebibuzaabuza kati Katonda tasobola kukola ekyo. Katonda akuwa ekintu ekyoyolefu ekitegeevu ekiyina obunnyonnyolo obugendanye n'amagezi amatuufu. Kati gwa amagezi go gakozese bulungi bikutaase, gakozese bubi oleme kunnyonnyoka ogenda kubonerezebwa nga tolina kye weekwasiza. Eddiini bw'osanga ono omulokole akugamba eddiini n'owulira nga mutuufu, n'osanga omukatoliki n'akunnyonnyola n'osanga nga mutuufu, n'osanga omusiraamu n'osanga nga mutuufu. Ekizibu si kyekyo, ekizibu magezi go. Toli independent ate Katonda ayagala gw'osooka obeere amagezi go obeere wekka wetengerere n'amagezi go. Tula bulungi n'amagezi go n'omwoyo omutebenkevu owebuuze naye ddala mu butuufu kino kyendiko kisaana kyekituufu. Oluvannyuma olyoke oyingire mu byawandiikibwa. Onooyingira mu byawandiikibwa ng'olina amagezi amatebe amatebenkevu amega ageetengeredde tugenda kubuzaabuza, ebintu byonna bijja kuba byamu. Ekisookera ddala tumaze okukiraba nti tukakasa ffenna nti Katonda ali omu. Si bwe kiri? Teriyo ddiini egamba nti bakatonda bali basatu bali bana. Okujjako ereze zitubuzaabuza tujja kutuukayo, tulituukayo oba tujja kutuukayo bwe tunabatonyeza. Naye ekikulu bwe tutegeera nti Katonda ali omu ago ge magezi amatuufu, kwe kutegeera okutuufu, kwe kutebenkera kw'amagezi. Katonda ali omu ekyo kikumi ku kikumi.
omulimu fe abantu katonda gwe lwaki yatutonda amagezi goga kutegeza anti katonda yakutonda just oberewo nedda kubanga echupe ne yajikola aina lwaki yajikola eino mugaso gwayo yakola kana aina lwaki yakakola kaino mugaso gwako mugaso gwakano sigwe gwakano ntegerekeka kati kati tutasobola kola kintu tutasobola kola muntu nga amuteke wofa waliwe nsonga nsonga yeriwa kwa kumusinza sibwe kiri nzija ujja kunsonyi wanja kulwawo jendaga ku kibuzo kyo naye njagala kutebe ngo tutuke ku nsonga nti bwe kibanga katonda ya ali omu nga kye yakola kye yatukolera fetu okutukola fe ensonga eri emu kumusinza sibwe kiri buli kitonda muntu gye kiva ne gye kikoma teri mulimu mulala katonda gwe yatutondera yatutonda fe tumusinze gwe mulimu gwaffe bino ebisigadde ebitutawaanya anoonya ssente wasafumbi lwazaala ebyo bigasa ffe ngaffe abantu yabituteerawo tusanyuke tufune amaanyi agamusinza mulimu gwatwagaza ffe ogwaffe ogw'etteeka kumusinza paye bwe kibanga bwe kityo katonda yatutonda tumusinze ali omu era yatutonda tumusinze mu magezi amatuufu ageetengeredde agataliiko kintu kyonna kigabuzaabuza nagambye nti kijja kutuukayo gakulaga nti katonda ayinza okuwa ensinzayo nampa eyange naawe oli eyiye n'oli naawe eyiye buli omu asinze bw'ayagala sekanyina bwe nkitegeera ngamba nti addewo akati awo katika nkuwa kyokulabirako ng'obadde ogenda Kampala yes mu tawuni ekuba erigende Kampala mu tawuni lirimu Manji. Omuntu obadde ova ntebe osobola okukozesa oluguudo olw'entebe n'oddebwa Kampala. Ava eno ku Jinja Road naye nga badde abeeyo nga ayagala kujja Kampala. Tebasinkana ono ayise ku luguudo olw'entebe tebatukabona mu kifo ky'ekimu. Batuukayo. Aha, kati sekawo we njagala okuviira. Kati nange mulinzikiriza okusinziira ku ntegeera yange nga nze nti Katonda tusobola era nkikiriza nti Katonda tusobola okumusinza nga tuyita mu ddiini ez'enjawulo. Nga ekyokulabirako kye nkuwadde nti osobola okuva uwa osobola okuva entebe osobola okukozesa oluguudo olw'entebe ng'ojja mu tawuni n'akozesa olw'ejjinja nga bajja najja mu tawuni n'owe Masaka ne musikana mu senta yeriwa nze nyina okukkiriza nti Katonda wabanga yali wano ffenna gwe tunoonya ali wano eno omuntu osobola okukozesa lino ekkubo lya buyisiraamu n'ojja ng'okola ki ng'omunoonya omukatuli osobola okukozesa lino ekkubo n'ojja ng'okola ki omulokole n'akola ki n'ava eno nze kye nkonsidale okusinziira ku ntegeera yange otambudde otya okkiriziganyiza otya kugamba buli ddiini erina amateeka gaayo buli ddiini kye mmanyi buli ddiini teri ddiini egamba nti temula teri ddiini egamba nti yenda zonna zigaana ebintu ebibi sibwa kiri seeka byonna zonna zigaana ebintu ebibi kati buli ddiini erina amateeka kwetambulira era buli ddiini okimanyi tolina kutemula tolina kuvuma bantu tolina kwezza bubi ku bantu oba okola obwenzi oba okubba nti kati nga bwe kiri bwe kityo ffe tunoonya Katonda ali wano eno nkozeseza we yange yiino ng'omukatoliki wano waliwo omusiraamu wano waliwo omulokole ffe tugenda kukola ki kusisinkana Katonda nze kusinziira ku ntegeera yange nze kye ndowooza nti yesu mba nga ndi mukatoliki yeno ogundi gye nkozesa nzikiriza nti Katonda yantonda yatola eggulu n'ensi era gwe nsinza sirina Katonda mulala gwe nkola ki gwe nsinza kubanga mu biragiro ekkumi ebyaweebwa gundi Moses ku Mountain Sinai ekisooka ddala kigamba nti osinza Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala ekyo kitukakatako okusinza Katonda omu yekka kati bwe mbanga Katonda oyo ndi mukatuli kyakinzikiriza nti nyina kusinza Katonda omu yekka era mukola ki mwagaliranga ddala kati bwe mbanga nze muwe yange eno nze kimanyi nti nyina kubeera bubeezi just straight obutamiyandalinga kudda side eno kudda side eno miyandalinga ntya oba mva ntya mu straight path wano nenziba nenyenda nenkola ebintu ebyo ebikontana n'eddiini kyekola ki kyegamba nze nyina enzikiriza yange nti nombeera nga niwano mukatoliki nenzija nga ntambula singa mba sitemudde singa mba senze singa mba sikoze eki sibyesoonoonye sirina kikyamu kyenkoze manyi nti mba nsobola okutambula straight nensikana omutonzi wange nti wendaba ono omulokole ng'ali wano eno
nyinza obutamuga nti jangu ogoberere ekkubo lyange kubanga nyina okukkiriza nti naye wabanga agenda kusisinkana Katonda asobola okukozesa eno weeye najja akola ekya musisinkane nti bwenyina okumulongoosezaamu waawano nti nkimanyi naye eddiini ye tekkiriza kutemula tekkiriza kubba tekkiriza kwenda bwe mulaba nga atemula obanga bwebanga n'ekyamu kyonna kyakola nyina kola ki kumuwabula ne muganda munange kitu kyokola kiki kikyamu kubanga n'eddiini wadde oli mulokolenze eni mukatuliki nkimanyi nti ddiini yotekola ki tekkiriza kutemula tekkiriza kwenda tekkiriza kola ki kuwaayiriza wabula ne weekumira mu bungi eyo neweekumira mu paasi eyo n'otambula n'okola ki n'oguka ku Katonda wo nzikiriza yange bwetyo bwe kikkiriza kikyamu kikyamu si ojaku kirungi kirungi okozesa nga bunagali ti amagezi gano gegato okwata ekintu ekisoboka n'okwata n'ekitasoboka mugwe bwobisembereziganya nebikwatagana olwomanya nti nekyolowoozeza kijja soboka naye ate ekisoboka bwe nekitasoboka singa obisinga nebitakwatagana kiba kitegeeza omutuufu oli mukuleeta ebitakwatagana tayim ensonga gy'oleese ogirese mu ngeri ntuufu mukusaidiyo naye ate wa Katonda nkyamu bwe kiba nga okusinza ani ayagala tumusinze Allah Katonda, Katonda. Ate tulina kusinza Katonda ki omu si bwe kiri lwaki anaabonereza abantu olowooza kiki ekibabonereza olw'okuba tebaamusinziza nedda eriya agenda okubonerezebwa lwaki teyamusinza nga ate yategeera omusinza naye ate abantu abasinga obungi bajja kubonerezebwa olw'okuba basinza Katonda mu nsinza gy'ataabagamba tukwate ekigambo ddiini ekigambo ddiini kigambo kya Luwarabu eddiini kigambo kya Luwarabu kitegeeza enkola ekkubo entegeera entuufu okuva eri Katonda enkola yani enkola entambula mu ngeri y'okumusinza entuufu lwaki kugendako entuufu kubanga waliyo n'enkyamu ezeefaananyiriza tujja tutuukayo kati enkola eyo entuufu yeddiini eyo yerimu ebi eddiini erimu obulamu bwonna obw'omuntu eddiini erimu obulamu bwonna obw'omuntu gwe ky'olabanga ekya bulijjo omulimu gwo gwe nga tolaba bw'oyambadde bw'oti eddiini ekulagira kwambala bw'otyo eya Katonda entegeevu lwaki gy'ayagala nti obeere wa kitiibwa kubanga yakutonda ng'oli wa kitiibwa buli lw'otayambale bw'otyo ojja kuba omunyoomeefu ati tayagala onyoomeeke obeere munyoomeefu kubanga weetisse okumusinza ekyebbeeyi kumusinza kati amagezi go ye yagakontrolinga ebibyo yabikontrolinga si gwe okontrolinga ebibyo kuba oliwuwe ye yakutonda onfuna bulungi kati eddiini eyina kubeera emu kuba ge mazima Katonda ali omu omulimu ogwatonza abantu guli gumu kusinzaani kusinza Katonda kati ayina bateerawo ensinza emu taya gw'osobola okukkiriza abaana basatu bana bataano b'ozadde waka ewuwo buli omu okutambulira ku mateeka ge kubanga bonna bajja kuyingira mu nnyumba emu era oba ayise mmanyi oba ayise emiryango oba abuuka kigundi bonna obakkiriza amateeka ago batambule bwe batyo lwaki ewuwo tobyagala ewa Katonda n'obyagala abaana bonna balina kutambulira ku mateeka gaani gataata agatamu n'omukyala maama w'abaana balina kutambulira ku taata kye yayogedde taata wamwe ate wano wayise wano onfunye bulungi kati n'olwekyo ewa Katonda mu magezi amatuufu eddiini eri egi entegeera entuufu eri egi endala zaavaawa tujja kutuukayo tukyagendera ddala mu maaso gwe omulabe waffe omulungi ennyo naye ka ngende maaso n'okuba nga ntoolera ku salaamu eri
seka wafe omlala gwenso widanti kwa soko kwa tegani dini masoka wanitubanga tumofuna seka ni seka Hassan Owampombo African Restaurant kumuzi zako sewo jivale kojo na joti zake ngalu na korora lelo webale nyo hubadala kubanga ugena maso nemi ni mojo na joka kalavya tukwagala nyo webale nyo webale lidala nenga mchia gende dala maso mpozi Mpombo African Restaurant restaurant nunji nyo mujimanyi abatajimanyi esangi wa Deira era ku Montreal Naive Hotel kosobola kugisisinkana baba ne Mpombo baba ne mere nunji nyo mere yafe yebutaka okuva e Uganda era oyi na ina ngobale tu Dubai osobola kubuza ako ku Mpombo African Restaurant wesangiwa nobera nga ofuna ebyo kuri kya sizo kubera ebirungi enyo enyo era nga bifumbirwa mu mfumba iye waka yinyini nyini e Uganda twe yanzita nyo mubale ndala Mpozi seka tushengwe ya dawe ila tushangia dala maso. Oba tushangwe tumbole mwoko. Katika doko mwona kwa kama bafe. Tuko mwewe. Omula wafe, omulo njitu chagenda dala maso. Nenga program eno enyumide nyunga wachivulida. Kufanga nevyo kuiga evipia ndimu kubifuna. Nenga nawe wale kufanga auchia kumide kwa anti program efakutambula kulaba kunda kumia. Nga ni wankuba dende seka tuwanga tufuatagana. Uwa mtu wanga togela kubentu wevye dini. Chintuwe chasinze okubeda icho mgazo. Kwa za program zinyinji na ate program eno njiwe chitivwa. Eno kusinga programu zona zona zenko zorachi kubanga ye kusa kukatonda omutonzi ya tutonda atuwada amanyo kola mdechimu era nina ugonje wali amanyi nyo era njine sanyo nginji nyo kumutima guangi era nga nwakubadene programu yangi ye sose okubanga nkwata ku nsonga ekwatagana ku y'obutonzi bwaffe ndi musanyufu nnyo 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 ate nga ndi musanyufu nnyo olwa seeka ono musajja yasomera ebitabo bye n'asomera ddala eddiini muli nebuuza nzaani amutuukire ne muga seeka tugendeko mu studio tukole ki tusomese ku bantu mu ngeri ne bweti ne bweti obenga oyogera ku bantu mu bweti ne bweti naye nabanga ayine gonjebwa lya amaanyi nnyo nakkiriza bebo abantu abasoma eddiini ne bagikuguka era nga bamanyi ekyokkola oba olyawo yandi badde agamba agwani lwaki omalira obudde naye aba n'ebyokkola bingi nnyo naye mulese mukulukulu ne mutusa mu studio mutuza katebe n'abeera nga muwombeefu nnyo era nga ali redi okuba nga akola ki ng'atusomesa eddiini seeka ndi musanyufu nnyo webali nnyo webalire ddala mukama katonda akuwempeera kakati tubadde tukomye kukya madini gano ge tulina ag'enjawulo twagala tufune twagala tutuukaawo tutuuke ku ddiini gye tulina okulundamu gye tulina okusinzaamu katonda kubanga tulabye tulabye obuzizza kukwataga bukatuliki ukyene kugamba nti katonda tasobola kutukolera akukaba kavuyo ate katonda takola bintu bya kavuyo olwensonga nti katonda ajja kubonereza abantu abatamugondera katonda ajja kusasula ebirungi aba bamugondera kati bwa ate katonda si mulyaza amaanya katonda si mulyaza amaanya eri abaddube singa aleka abantu buli omu n'akola ebibye oba n'ateerawo abantu ebintu ebyenjawulo kati kitegeeza nti abakoze ebintu byakavuyo tajja kubonereza omusiraamu eyamusinziza mu busiraamu kubanga ye yeeyo gye yayita tajja kubonereza mukatuliki oyasomera mu bukatuliki kubanga yeeyo gye yayita kati ako kaba kavuyo kati n'abantu bennyini tebajja kutegeera ni muto kuba ekituufu kiri nti amazima gali ga mulundi gumu tewali amazima abiri bwe kibanga ebintu kyonna kiri origin ebeera emu tezibeera bbiri ekirala kibeera kopi oba duplicate oba fojare kanolwekyo katonda omutonzi waffe ddiini ya koleji jayagala abantu bonna buli kitonde kyonna ekiyitibwa muntu kiyina kusinza katonda mu nsinza egi eyo gye yakiwa wagenda okusinzira okubonereza atamusinza mu nsinza eyo agenda kubonereza kati twebuuza mu zina ensinza zonna ze tulaba kubanga bw'ogambye simanyi Kampala ebyo ndowooza yange naawe bino bya ku nsi naye ebya Katonda muteeke mu kintu ekitege mu mutonzi eby'omutonzi birina kubeera nga biri straight away birina okubeera nga 100
200 per 100 ndowoza bwaje singa kisoboka. Kwa Katonda ali perfect mu buli kimu ye mutonzi wa buli kintu. Kati olw'okuba nti ebintu bye biri perfect tasobola kukola bintu binimu kavuyo bwe katyo. Nga bwe nkuwadde ekyokulabirako nti bw'oba oyina abaana bataano mukaaga buli mwana omwana omuna n'afulumira essaawa z'ayagadde mbu olw'okuba bonna bajja kudda waka mu mulyango gumu. Agotigaba makaa gabagali disorganized. Kati ewa Katonda kiri wala nnyo ebyo. Nfuna bulungi Katonda yatonda abantu nga batondedde ku ddiini ayina eddiini emu. Enkola eri emu. Oba omuntu ali Japan, oba omuntu ali China, oba ali Uganda, oba ali Italy, oba ali France, oba ali Rwanda, ku nsi yonna nga bakola ekintu kye kimu mu kusinza Katonda. Onfuna bulungi bonna bayina kusinza Katonda mu nsinze emu. Eye ntufu Katonda gye yabawa. Kati Katonda agenda kubonereza abantu abataasinza mu nsinze abataafayo kuginoonya. Kati seka agenda kubonereza. Oba basasule abagizibona abayasasule. Naye kati bwe mbanga ndi eno. Nga nyine zikiriza yange nga bwezikiriza nze nga simanyi kubanga seka gamba zimachezi jyo kugamba abantu bangi nnyo abali mu madini ag'enjawulo nenga gye bali bonga bakiriza nti ndini gye zikiriza mu yenchi yentuufu nga wakina mukiriza kwe era mukama Katonda namubonereza kubanga tiseka muli waliwo kintu ky'olaba nti omanyi naye n'ogaana okukikwa nenga okola ki omanyi nene ekintu ky'otamanyi nti kati nze ndi wanonzikiza nenga nti nze kyemmanyi kye kino okusinziira ku ntegeera yange era ne nfollowing ekyo nenzikiriza ne nfollowing ekyo era nange nakubonerezebwa. Tayibu ekisookera ddala Katonda ayagala abantu be beyatonda naye awamu n'okubaagala tasobola kubakkiririza kubeera kwefuula basiro kwesirowaza abaagala naye tabakkiriza kubeera kwesirowaza. Katonda abaagala abasaasira era abakolera buli kimu naye kyatabeetaagako kwesirowaza nga teyabawa amagezi. Lwaki njese ensonga eno nti amagezi ge yakuwa gedagambi ge natandikira era genyimiriddeko gayina okulaga nti abaffe newankubadde omutima gwange guli kuzo naye kino kituufu. Kino nga nakiwulira lwaki si kinoonya kakati ekyokugeza ffenna tunoonya sente kyakulabirako ffenna tunoonya sente era kyetunuubirira muki tageti yaffe ki buli anoonya te sente tageti ye kiki kuba mugagga kugaggawala that's good. Singa olwaleero osuubula ebinyeebwa n'osuubula ebinyeebwa n'obitunda ogenda okulaba nga temuli ssente naye n'olabawo wali waliwo asuubula obugatto naye budogodogo bw'onyumyako naye osigala mu binyeebwa oba ogendako mu ngatto n'osuubulako bw'abanga obugatto afuna okyusamu n'ogenda ku bugatto kitegeeza nti oli mu kunoonya bugagga tageti bugagga n'oli kyanoonya bugagga mwenna munoonya bugagga naye lwaki ofuna amagezi agakyusa omulimu mu kunoonya obugagga n'otafuna amagezi gatuuka ku bulamu bwo kubanga ekintu kye bayita ddiini buba bulamu bwa muntu tegwe mulimu gwo lwaki tewakwata kadde kakutekebera noga naye eddiini entuufu nga ndaba nyingi ddala gye ndimu y'entuufu kubanga singa onookakasa nti eddiini gy'olimu y'entuufu kijja kukakatako okukoowoola munnooli atali ku butuufu omugambe naye entuufu yeeno olw'ensonga nti eyo eri bweti newe obutuufu bweno bwe buno kati Katonda agenda kubonereza omuntu okusinziira ku bwesirowaza kwe lwaki tewanoonya mazima nga amagezi wagalina nga n'amazima weegali n'olemera ku bulimba oba n'olemera ku bubuze nga gwe weetaddeyo olowooza oli butuufu ompulidde kati ekigenda okubonerezesa omuntu kiki kino ekibwo magezi ge lwaki teyanoonya amagezi teyagakozesa mu kunoonya ekituufu seeka nfunye bulungi ogenda kunsonyiwa sikuba nti nkozesa mpaka wano tuli mu kuyiga oli mutuufu nnyo neyanziza nnyo naye era nze nkyali okukkiriza okwange ebyogeddwa byogeddwa
ekitufu genda amazima gwayogera ngalaba naye ate era nkyalina okukkiriza nti eddiini gye nzikirizaamu nki ntuufu lwaki seeka seeka mpise mu bintu eby'enjawulo okuyigirizibwa okw'enjawulo mulimu akaseera wentuuka nempulira ng'obulamu bukoze ki buganye nengezaako kino nengezaako kiri embeera nekola ki neegaana naye ate oluvannyuma nenfuna ekirowoozo mu bwongo bwange nti eriyo katonda yakola ki eyantonda lwaki wenvunnama nga niwankubadde nti eddiini gye nzikiririzaamu nti ogenda kugamba nti oba ndi mukuyita mulongo we kikulaga nti ekikukakasa nti eddiini gy'olimu ntuufu lwakuba ogisabiramu nedda ogyeko ekyo lwaki bwenvunnama nenkowola katonda eyantonda nga mbadde nyina ekizibu kyenina jjukira nti wano mbadde sina kwogerako naye nga mpulira obuzito bw'amaanyi nnyo ngezezaako ebisoboka ng'omuki ng'omuntu nenwana naye nekikola ki nekigaana lwaki finale bwemala nezijjukira nti katonda yatonda wali okunyamba lwaki bwenga nenvunnama era nga ndi mu ddiini yange omwenzikiririza nemugaba ebizibu byange byonna byonna lwaki ndagawo enjawulo era nekiraba nti nga mutuufu kikoze ki kituukiridde annyage kiyiseemu ate nga si mulundi gumu seebiri kubanga nkoze ki nkirabyeko bagye mvudde mukulwana kuno mu bulamu bw'ensi lwaki ngenze nkizuula nti bwenvunnama nemukola ki nemukowoola anziramu essaala yange nampa kyenkoze ki kyemusabye kati lwaki kati gwe seeka ogenda gamba nti eno gye ndimu eri wrong way okusinza katonda ng'ate omusinzizaamu n'akuwamusabiramu nampa tayo kibuuzo kirungi nnyo kibuuzo kirungi nnyo naye kirimu ensonga emu ejjo egenda okujja ku bulamwa njja kikuda mu ngeri bbiri naye mu ngeri esooka okukikujja okukikumalirayo kiri nti nagambye nti Katonda musaasizi nnyo eri abantu ye Katonda ye yatutonda era atwagala nnyo era musaasizi nnyo gye tuli Katonda ono waliwo n'akeera enkya n'amuvuma nga akeera ku makya ye n'avuma Katonda omuntu akeera ku makya n'avuma Katonda bw'amala omuvuma ate Katonda n'amuwa ekyemisana Katonda baamwagala kyaba akoze ono omuddu kyaba akoze kituufu kati lwaki amugabirira amuwadde obulamu amuvuma omukka gwakozesa okumuvuma gugwe Katonda asobola osiba omumwa guno okwenyenya n'amuvuma gugwe asobola ogusiba kyasobola omukola kyonna asiikirira suyi n'avaako naye bambi n'amuvuma olwaleero n'amuvuma enkya n'alya ekyeggulo n'alya ekyemisana n'abeera mulamu n'atalwala kitegeeza Katonda asiima nnyo ono byakola kitegeeza nti byakola bituufu kati lwaki amuwadde obulamu asobola n'omuwa n'obugagga kale amugyako n'ebizibu nga ggwe bw'ogambye ebizibu olaba omubbi omubbi bw'aba agenda okubba asaba Katonda amutaase agenda abbe gundi era amukuume tebamukwata naye ng'ekikolwa kyagenda okukola kituufu Katonda akyagala naye era Katonda n'amukuuma n'abba n'ebyabbye n'ajja n'abikozesa nga kyakoze kikyamu Katonda ayagala obubbi obwo kati kitegeeza nti ono omubbi byakola bituufu kati n'olwekyo tekitegeeza gwe okubeera mu ddiini gy'olimu n'osabira mu mbu n'akuwa nti kyekitegeeza obutuufu bw'eddiini kisoboka n'okuba nga ali mu ddiini entuufu asobola n'okuwanika emikono ali mu ddiini entuufu era nga Katonda amwagala nnyo ono ali mu ddiini entuufu asinza Katonda obutuufu ngaalikumaze awanika emikono neyegayirira Katonda amutaase obulwadde bw'alina Katonda n'atamumugyako ate mubutamugyako bulwadde buli oba kizibu kiri nga kyekiraga ate omukwano Katonda gw'alina ku muntu ono
Kati chitegeza, okuba n'ebirungi n'essanyu tekitegeza kuba mulongoofu eri Katonda. Okubeera n'ebizibu ebikutawanya n'obulwadde ebikunyiga tekitegeeza nti oli mukyamu eri Katonda. Ekyo si kwe tulabira ebituufu n'ebikyamu. Ofunye bulungi? Ozaala abaana n'omubaana b'ozadde tonnazaala Mukama akutaase naffe n'atutaase. Mu baana b'ozadde ne muvaamu ekyana nga kibbi. Nga kitawaanya abantu ku kyalo. Naye buli lwe bakwata omwana ono ne bamusiba, gwe omuzadde owulira otya? Era owulira bubi. Era ogenda n'ogeweegayira n'okwegaya. Ye kituufu obyakola si bituufu naawe yakuta. Naye mwana wato onoomukola ki? Olina genda weegayirire bamute. Naye tekitegeeza nti omwana oyo byakola obyagala. Bwe tutyo bwe tuli kisukawo ku Katonda waffe. Neeyanza nnyo ssebo ekyo kitegedde bulungi nnyo balanyo balire ddala. Wabula katukomeko wano olunaku olwaleero kubanga ebyokwogerako bikyali bingi nnyo nga bw'okiwulira. Era kangame tulinga abali mu introduction oba abatandika obutandisi. Naye nga mutulinde omulundi omulabya kubanga tukomawo era tweyongere okubanga tukola ki nga tuyanja ensonga era ng'ekwata ku bya bwa Katonda oba eddiini nawe bale kubanga obadde okyekumiddeko obale nnyo webali ddala seeka so si olwo yina abadakula abantu be nga tuva mu studio tunaakomawo olundi inshaallah. Tweyanziza nnyo nange teyanziza webale nnyo okunkyaza tumusaba Katonda atuwe obusobozi atuwe n'obulamu atutuuseeyo ate atusobozese nate okubanga tusobole okwogera bannange mbalamusiza buli yenna atugoberera anagoberera ebigambo bino nga musaba omutonzi eyatutonda ebigambo bino ebirungi ebisaanira abiteeke mu matu g'abantu ne mu magezi gaabwe babigoberere ate ebyo ebitaliimu butuufu nga bikyamu abitutaase ate naffe atusonyiwe awo wonna bwe tuba tuseeredde nkwebaza nnyo sista ndowooza tumusabe Katonda mpaka lwanaatuddiza ate obulamu atuwa obulamu na mpaka lwanaatuzza mu situdiyo naye yanziza nnyo okunkyaza obale nnyo obaddira microsonko ku kamera okola kyamaanyi obale nnyo obalire ddala amukama akumpeera omukisa atakumira mpeera abatukumire.